Kazi nze mbadde nsaba ebbuba tulyesonyiwe tetulisobola kubanga litukozeseza ensobi nnyingi. Ebbuba liri international, teri ataliina, teri ggwanga mwe litali, teri we litali, naye bwe liba tosobola dikontrolinga lireke. Bannange mbeegayirira abakazi, nze ntunira nnyo abakazi kubanga ffe tusinga okukola ensobi ennyingi. Sigamye nti kale ffe tusinga, naye ensobi ennyingi tuzikola nga tetutegedde obubakaŋŋambe bwe ntyo. Omukazi n'akola ebbuba n'amalako abamuliraanye ebbuba, famire ya musajja n'ogimalako ebbuba, famire n'ogimalako emirembe, famire yo n'ogimalako emirembe, naawe ne weemalako emirembe, abakuliraanye n'obamalako emirembe. Dwakigambe ekyo bbuba? Kati nze awo wembuuliza, dwaki siri esonyiwa? Mulabye abakazi bangi nnyo nga sebbaawe, mukubanga bbaawe yayagadde gulu n'asalawo amutte, mirembe ki? Abamu basa abasajja naye ne yetta, mukubanga yayagala gundi, ffenna tumufiirwe, mirembe ki egyo? Kyayagala okuŋŋamba nti bw'oba tolina bbuba osobola okufa? Osobola okufa? Kiveeko, kubanga kiri ekintu bannange muki weekiri, tetugenda kukiggyawo. Katugoba okikwata n'okyeteekamu, kigenda kumalako emirembe. Mugamba bulira abasajja tebagenda kulekayo kwana, tebajja kulekayo, ate tebagenda kulekayo kutuwasa. Bagenda kutuwasa, wabula gwe tuula wansi olondeko kiki ky'olina okugenda nakyo ekikutambuze kikuyisaawo. Abakazi ebbuba litukozesa ensobi empitirivu ennyo. Abakazi tufiiriddwa amaka lwa bbuba, tufiiriddwa abantu baffe lwa bbuba, tufiiriddwa bye tuyina lwa bbuba, tufiiriddwa bye tuyina okufuna ne bitusubwa lwa bbuba. Ate nga weeriri teri ataliina, but oli kontrolinza otya? Kuba teri ataliina, omukazi sajja otamububira aba tomwagala bwe bagamba, naye njagala mububire n'amagezi. Abamu tukikola fa, noosalawo gagenda, noosalawo gakola nga tosoose kulowooza, nga tosoose kumanya ekyogenda kukola kigenda kuvaamu ki, kigenda kulumya ani, kigenda kukola ki, kuleeta ki. Bannange nze mbabuulira, kati nno kambabuulira obutabanguko mu maka obusinga awo we buva. Obutabanguko mu maka obusinga buva awo. Ebbuba liva kukubeera nga temwesigangana. Omusajja n'omusanga n'omukazi tosobola kuwuliriza. Kale katugambe muganda we tomumanyi tomulabangako, kubanga ekikato kimanyi kyonna. N'osooka owabawalabula awo, abakazi mumanyi bulungi nnyo. Naye nga gw'oli mumuwalabulirirako mwana wa ssenga we babadde bamaze ebbanga nga tebeeraba kati beesanze, naye nga mwana wa ssenga ati babutibiwa ati, nga ggwe n'embwa tekulya, awo n'osooka oba waamu sample. Nobeera mu kuswalanga buli ssaawa, nobeera mu kuswazanga abantu buli ssaawa, kubanga ggwe munnaffe wabaza ebbuba lyo liina, terikuyambye. Ebbuba terikuyambye, wabula ligenda kukuswaza, ligenda kukufiiriza ebintu, ligenda kuswaza abantu bonna abakuliraanye. Bannange nze mbadde nteesa ebbuba tubeere nayo, naye nga tuyiga engeri gye tugenda tulikozesaamu, kubanga teriina gye likulaza. Ate nze sisuubirayo nti nsobola obutakola bbuba n'endwala, ate nga nsobola oddikola mu nnyumba nga ndikola naye nga tomanyi, nga ndikola mu magezi, kubanga teri ataliina ekyo kyo, teri ataliina. N'omwana omuto bebi bwakulaba ng'oleza omwana atali wuwo akaaba, alaba omubiri gwe bagutwala. Bwakulaba ng'ositudde omwana ataliiye akaaba, kitegeeza ebbuba liva wansi paka waggulu ne ligenda. Naye mukkirize mugaane nti bw'olikozesa obubi bingi nnyo by'oluzinga mu bulamu obwo. Tuziisa abantu, tuziisa abakazi, tuziisa abasajja nga bbuba. Omukazi yakutte bbaawe n'amukuba akayondo kubanga yakomyewo ekiro ng'anywedde, n'akebera mu ssimu ng'ava n'abakazi, n'amukuba akayondo n'afa, n'amutuga n'afa. Era lyonna bbuba. Tuziisa abakazi nga abasajja babasse lwa bbuba. Ekigambo bbuba mpulira nga nkiwalana emirundi kakadde, nkiwalana ate nga ndiyina lingi. Naye olikoze otya, olikozesezza otya okubeera ng'olina ate nga nebyoyina obisigaza? Kati bw'obikulembeza n'okulembeza ebbuba ng'oli mu bufumbo ofudde. Obufumbo bukulemye oba
obubadde mu ng'emirembe toyina ojja kuyomba buli kaseera ogenda kuvuma buli kimu ogenda kubeera nga owala na buli omu baawo tebamutunuulira toseka naye tomulaba tokola otya owuwo tebamubuuza owuwo bannange yava muggulu n'agwa oba gwe omuzaala nze abakazi mbagamba nnyo ebiseera ebisinga nti ebintu bye mukola abasajja bye mufuga abasajja olunaku lwolugera ku makya n'ozaala omwana wo n'akula n'awasa omukazi n'abimukola lw'ojja okutegeera nti no byokola bibi naye kati saa zino ng'obikola tolina kyolaba tolina nekyebakugamba tewali kyebagamba tomanyi kyokola mu buzito bwakyo naye kebalikeera ku makya nga babikola wuwo lwolutegeera nti n'oligo wali obikola yali mwana wa muntu era naye yali awulira bubi n'abantu bebaali bawulira bubi ng'obimukola